Ng'eggwanga likyali mu katubagiro k'okulwanyisa ebisiyaga, abantu ab'enjawulo omuli bannaddiini n'abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo bavuddeyo mu ngeri ez'enjawulo okulaba nga balwanyisa omuze guno. Bano bazze bawanjagira gavumenti ya Uganda okubaga amateeka agakugira omuze guno mu Uganda. Waliwo olukiiko olukulu olwayita Province Assembly, kakati ng'emitendera gyonna gyonna tetukyayinza kukolaganya bantu bwe bayo. Oyakkiriza okwawula omusajja Omusiyazi na Afrika Bishop. Olwaleero bannakibiina kya DP nga bakulembeddwamu amyuka president w'ekibiina Fred Mukasambidde bategeeza nga Parliament bwalina okunyweza etteeka lino likolebwe kuba lyakolebwako ate gavumenti yennyini n'egaana kkooti okulifulumya. Balisiyaze n'olwekyo Democratic Party ewagira Parliament eyise mangu etteeka, naye tulabula nti etteeka lino lyayisibwako kkooti naye nga mu ngeri ya bukodyo ate gavumenti yennyini nekoze sapooti n'erisazaamu. Obukakafu ndio bulaga nti gavumenti n'abagenda mu kkooti yeyawose. Naye ekizibu ekirimu kiri nti eggwanga lya Uganda terimanyi kye lyagala. Mbidde ategeezezza nti abantu bano bayitira mu ngeri nnyingi gamba nga okwefuula abagaba obuyambi n'ebikolwa ebirala okusobola okusikiriza abantu okubikola. Bano abagabibwa obuyambi abateeka ssente mu buli bw'ebisiya. Lwaki ffe abatabiryafe abakolera ddala biri eby'ensonga omwami n'omukyala lwaki tebatuteekamu esente ne tusanga nga loogi zonna bazisasudde hoteri nzasule wemugera mugenzo banzize ku biri ebyasasuddwa. Ono asabye Parliament nti nga tennayisa tteeka lino esooka yeekenneenye n'okuteekamu ebikolwa ebyo ebyekuusa ku mbeera omuntu gye bayinza okumulabiramu nti akola ebikolwa bino. N'osanga omuvubuka ng'embala akabina kali bweru babitambuza bwe batyo abasiyazi nga akabina kali omuliro gukookya baagala kafuna empewo kati n'abantu baffe osanga abavubuka ndeweyaziriku ebyo banoonya mpewo bwe bataakoze ebisiyaga empewo kweyagala yake omuliro gwakugyewa okuli emabega. Nolwekyo etteeka twagala ligende ne security activities and conduct ezeeta ezeefaananyiriza obuli bw'ebisiyaga. Mbiddeera asabye ababaka ba Parliament obutaddamu kwekwasa nti emikono tegiwera okuyisa etteeka lino era n'asaba nti oyo yenna anaabeera aganye okuliyisa abalibwe omu ku abo abaagala okwonoona eggwanga lyattu mu bikolwa eby'ekko. Tetwagala muzannyo beekwasa nti abaliyisizza baabadde tebawera bameba mu Parliament twagala muwere nga mugenda okuyisa etteeka eyo. Obuwagizi mu ggwanga bwe buli era bannayuganda twagala mutunuulire mmemba wa Parliament atazze munnabyabufuzi ono era asabye gavumenti okutunuulira ennyo ab'ekkalamoja bye basinga okwetaaga mu kiseera kino gamba ng'ebyokulya okwambala so si ebyo ebitagenda kubagasa ng'amabaati ge beegabanyizza. Yeetaaga kukulaakulanya, beetaaga gavumenti esooke ebafunire ebyokulya. Tebalina mmere bafa kubanga tebalima. Ono era agamba nti bo nga bannakibiina kya DP bakulwa n'okulaba nga batwala mu mbuga z'amateeka abo bonna abeenyigidde mu kutwala amabaati g'ekkalamoja. State House and Corruption Unit wagala alipoota mu bwangu. Democratic Party tegenda kulonzalonza amannya twagafunye. Tujja kukola kye bayita private prosecution nga buli muntu kinnoomu eyayogeddwako ffe tumuwaabira ne tumutwala mu kkooti ku lwaffe ng'ekibiina singa ebitongole bya gavumenti Parliament, Police ne Corruption Unit temuvaayo onaabyo bantu bano tebalaba ku mukooti. Florence Nabale, Delta TV, Amasukuru.